bakoze ki? Babiyeye empapula z'amawulire, kesi zonna bazitankudde, emifaliso gyonna gigudde eri. Omulambo gwa Nabwetemye gusangiddwa mu kayumba ke mwabadde asula obw'omu, nga gusibiddwa emiguwa emikono n'amagulu, ssaako n'ebisago ku mutwe. Nneeyongera okukeberakebera naye bwe nningiza eno emifaliso eno ku kisenge kwennyini emifaliso gye gyagwiridde, ne nsanga nga ndaba emikono baagisibye. Kiteeberezebwa nti abatemu bano babadde bajjiridde mwanyiza nnamukadde ono kubanga baakuulise nazo. Poliisi egamba nti omuyiggo gw'abaakoze kino gugenda maaso, yadde ng'abakungubazi babakkiriza okugenda maaso n'okuziika. Naye ffe tumanyi era olwere tufunye information nti abaamuse, abaamukubye ne bamusiba mu ngeri eyo baakukyalo. Era tujja bafuna. Babatuuze bagamba nti obulagajjavu bwa bassentebe ku byalo bwe buviiriddeko ettemu lino okweyongera. Kati n'ekitundu n'ekyamaani yennyini mulimu abagwira abajja muno nga tebamuleetedde ebbaluwa n'atabalondwa nako. Ku ttemu lino eryeyongera, akakiiko k'eddembe ly'obuntu kavuddeyo ne kavumirira era ne kasaba poliisi okwongeramu amaanyi. Abantu bangi bagenda maaso nga batibwa mu bitundu omuli Mukono, Wakiso, Mityana, Masaka, Mbarara nga n'abakasembayo okukuba abantu enkucwe bebeera akaya omwenda abatirimbulwa. Buli bulamu tubutwala nga bukulu, oba bwa mwana muto, oba bwa musajja ataasoma, oba bwa profesa, bonna kye kimu. Era kye tukola kwe kukubira gavumenti omulanga kuba constitution egamba nti buli muntu yenna ali mu boundaries za Uganda ateekwa okukuumwa. Akakiiko kagamba nti tekigasa poliisi kubeera n'abasirikale bangi nga tebalina bukugu bumala. There is an urgent need for the Uganda police to scale up its capacity, not only the numbers, but also the professional capacity of its detectives to be able to detect and prevent crime. Yensonga y'obulagajjavu obuli ku byalo, bagamba nti gavumenti esaanidde okuzzaawo obukiiko bw'abassentebe bano, kikendeeze ku bantu okubeera mu bitundu nga tebamanyikiddwa. The commission is calling on government to urgently revive the local council structures at the grassroots level in order to empower community leaders to effectively play their role, among which is ensuring the security in their areas. Akakiiko era kanokoddeyo ettemu eriri ku nsalo za Uganda nga kigambibwa nti ebitongole ebikuumaddembe tebikoze kimala ku kulondoola abantu abayingira eggwanga na wa gye bava. Dini Lubowa, Sava, NTV Akawungeezi.